essaawa zino obunkenke bweyongedde mu Parliament ey'eggwanga erya Uganda olw'ensonga nti kyaddaaki General Yoweri Tibuhaburwa Museveni awadde ekiragiro ekikambwe eri abakulu bekikwatako basobole okubanga Speaker bamuddusa emisinde okumujja mu ggwanga erya Uganda afune obujjanjabi. Kino kiddiridde okuba nti omukulu ono Speaker Jacob Oulanya embeera essaawa zino gyalimu mbi nnyo nnyo ddala olw'ensonga nti bamuddusizzaako Nakasero Hospital ligezeeko okubanga liyambayambako naye muganda wange embeera tennatereera. Omukulembeze oba muyite General Yoweri Tibuhaburwa Museveni kyaddaaki yadduse misinde nabanga wa order oba w'ekiragiro nti Speaker bamuwe specialized medical attention. Owulira ensonga eyo olw'ensonga nti Speaker ono ku weekend bamuddusa wali Nakasero Hospital ng'embeera etabukidde ddala era nga kigambibwa okuba nti Speaker ono alina ekintu ekyamukwata mu bulago era nga talina kyasobola kulya, talina kyamira, talina kyafulumya. Yembeera omukulu Speaker Jacob Oulanya gyalimu era nga General Yoweri Tibuhaburwa Museveni yabadde mukambwe nnyo ng'agamba bekikwatako basobole okubanga bamuddusa emisinde afulume eggwanga erya Uganda. Naye ng'ate ekibuuzo ekyabadde mu ddiiro nti abakulu bano lwaki basiba babaddusa mu ggwanga yet abakulu balina obusobozi okusobola okubanga ba improving facilities naddala medical facilities mu ggwanga wano erya Uganda obujjanjabi ne bubanga butambulira wano. Era mu mbeera eyo Speaker ye essaawa zino ali bubi nnyo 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 nga bw'okiwulira era nga yeetaaga ssaala zokka olw'ensonga nti ekirwadde kimwezinzeemu ate kimutabukidde, talina kyasobola kulya ate talina kyasobola kufulumya yadde. So mu mbeera eyo essaawa zino bwe bunkenke obukyaliwo ab'eddwaliro erya Nakasero bagezaako okukola ekisoboka okubanga bataasa obulamu bwe naye ng'ate okusinziira ku oda ezaayingiddewo ziraga nti ye balina okumuddusa ebweru asobole okubanga afuna obujjanjabi. Naye ate ebweru nayo ennaku zino tewagendeka olw'ensonga nti sanctions nnyingi ze baateeka ku ggwanga erya Uganda n'abamu ku bakungu kati kizibu nnyo kukkiriza obbaako gy'oyingira. Naye tulinze tulabe biki ebiva side eyo naye nga yeeyo update gye njagadde okugamba nti Speaker owa Parliament Jacob Oulanya embeera gy'alimu si nnungi. Omukulu ono yasemba chairing a Parliament mu mwaka oguwedde mu November yasemba olabibwako era nga omwogezi wa Parliament yavaayo n'alaga ku bifaananyi nti Speaker embeera gy'alimu si nnungi naye emirimu agitambuliza waka. So byonna byaliwo naye nga si bwe gusoose era n'emabegaka oba amuddusa naye ebintu bikyagendera ddala mu maaso w'ebityo naye nga saala zokka eri Speaker of Parliament tulinze tulabe naye aba National Unity Platform nga bwe tubamanyi abaana abasinga abaakoowa abantu bwe bati naddala aba Speaker bano aba NRM be balonda ng'akasente bataddemu kangi bo embeera bwe ziti ze basinga osanyukira. Twalabye kojja omugezi olunaku olw'eggulo yagambye essaawa yonna tulina gwe tugenda oteekayo yabadde musanyufu nnyo olw'okuba nti Speaker embeera gy'alimu si nnungi. Kale ku PROJOURN Media ffe tugamba subscribinga onyigena akade updates oleme kubanga ozisubwa.